ku myaka 18 omuvubuka alowooza kubeera chairman wa district, ku myaka 17 omuvubuka alowooza kubeera mubaka wa parliament. Naye nga buuza omuntu bw'ava ku bubaka bwa parliament ayina addako kukola ki? Museveni agera Bukezi n'agamba Nabbanja kwatayo abanaku emponga byoya bawe emitwalo 10 zibamazike nakwana mu bbiri. Naye nga cost of living emitwalo 10 gimazaako omuntu ne bwaba munaku emponga byoya nga yibwalowooza oba omunaku omuwejjere emitwalo 10 gimumazaako enakwana mu ebbiri. Ekizibu eggwanga lino kye lifunye nti Mwami Museveni nga president akulembera eggwanga lino ye mu bwongo bwe mulimu ekintu eki maje mundu jamanyi kati bino ebyammwe oba mwononeka oba mukola ki ebitabikoze tebikyamukwatako. Yensonga lwaki Robert yakugambye nti ghetto yava mu ghetto negenda mu parliament teriddayo kubeeranga kati bw'otunuulira parliament gye tulina olwaleero wabeerangawo parliament. Parliament yalimu abasajja nga ba Professor William Musente Zakajubi nga bayimirira okwogera babeeranga ddala basajja bali abasajja bakasiyane wadri babeeranga basajja. Nze kimu ku bisinga okunnuma nti ekitundu ekisinza okwonooneka kyekitundu ate kino ekyaffe ekyogera olulimi luno lwenjogera. Ojja okusanga omubaka gwe baleese mu parliament nga ekimuleeseza mu parliament nti kubanga yeetikka TV nadduka ne bamugoba emisinde nga tebamuleese lwa bukugu. Ng'omusajja Abdul Katuntu oba Kasiyano Wadri oba bw'ayimirira ku floor n'ayogera ne bw'obanga gwe speaker toyinza kujja Abdul Katuntu ku floor ya parliament akazindalo n'okawasa ejjirira. Onakola leero nga bwe tukyagenda ne maaso n'abagambye ne Mwami Lukwago ne Mukulu Sentamu Sewandagi Mukasa owa Mambu bado tuli ku nsonga nga naku z'omwezi 12 eggwanga ensi yonna Uganda egatta ku nsi yonna okuza ku olunaku lw'abavubuka nga mu Uganda tulina abantu abasoba obukadde 47 nga tugasse population yonna then obukadde oba ebitundu nga 77 ku buli 10 beba abavubuka abali mu ggwanga lino. Tulabye naddala mu kalulu ke twakawunzi ka 2021 nga abavubuka over 30% basalawo ne bagamba tulina okwetaba mu byemizannyo. Akalukajja okuva we bakategeka paka mu kalonda. Naye kwaffe tulowooza kiri ekyokulonda ekyokunakulooko. Abavubuka basalawo ne bagamba nti ku luno naffe katuveeyo twesowoleyo tugende twetabe butereevu mu nzirukanya yagaya mu nzirukanya y'eggwanga. Lwakuba mmwe muli bavubuka kati mwagala kusika ebintu nga mbize wammwe kati facts and figures muyiyeeza mmwe ne muziteekawo era mwagala n'okutulaga ensi nti abavubuka bangi nnyo okusinga abantu abakulu aba bulijjo. Kale kasoka ekizimbe tutandikira. Naye mbabuuza ekibuuzo mwenna bulijjo nti abavubuka ddi lwe baali babaddeko nga be batono okusinga abantu ba bulijjo. Bwe tugeraageranya olunaku lwa leero abantu abasoba mu bukadde 640 nga bali wansi w'emyaka 3 beetaba mu kalulu butereevu nga balonda oba mu kwesimbawo oba mu kulondebwa. Kati tugenda kwebuuzaamu abavubuka be tulina mu bukulembeze be batuufu be tulina babanguddwa ekimala okuba nga bawaayo nabo okuba nga bakulembera bannaabwe. Ekyokubiri ki ekiremeseza abavubuka okwetaba mu bintu byonna ebikwata olwanga eggwanga ligenda mu maaso bwe tuba nga tulowooza nga bebasinga amaanyi nga Mwami Sewandagi bw'adda atugamba nti era kuva mu biseera ebyedda nga ne Mwami Museveni era n'ebiseera baali bavubuka si kyo. Kati sogotu abavubuka be tulina tukubira ekifaananyi ku bavubuka ku muvubuka owaleero. Omuvubuka owaleero ajjudde bizibu alinganga bw'onaabeera n'omuti gwa ovacado nga gwa myaka 2 naye nga gugulowooza nti guteekwa kubala
ng'ate omuti oba togusimbye ng'ogusimbye normally nga teguli grafted gulina kubeera ku myaka 6 okutandika okubala kati olinaga nti omugrafting egubalira ku myaka 2 ne yeerabira nti sayon gye yagraftingako omuti ogwo yagijja ku muti nga gwa myaka 10 kitegeeza nti yo sayon yali ya myaka 10 n'ogiteeka ku muti guno ettabi lyayo ne libala mu myezi 6 kati gw'olimba ensi nti omuti gwo gwabala mu myezi 6 kati ekyabavubuka kye mulina ku myaka 18 omuvubuka alowooza kubeera chairman wa district ku myaka 17 omuvubuka alowooza kubeera mubaka wa parliament naye nga buuza omuntu bw'ava ku bubaka bwa parliament ayina addako kukola ki okinoonya nga tekiriiwo ekyo kitegeeza ki nti obubaka bwa parliament ye yalibadde stage esembayo the peak ku myaka 5 n'oyingira mu parliament n'otandika okukiikirira abantu mu parliament n'obakiikirira emyaka 10 ekinene ennyo 15 ku myaka 65 n'olitayalingira ku faamu y'omukyalo n'okola consultancy abavubuka ne bajjanga gy'oli okwebuuzaako obawa amagezi ekizibu kye tulina nti abavubuka temukyayagala kubawa amagezi abavubuka muli bagezi nnyo okutusinga bagamba mwesinzi mututegeerera mwetegeerera mutuuka ne ku level muvubuka n'agamba nti ebyo kati kakwekitone nnyo gwe toyinza kukkiriza kitaawo akunoonyeze mukazi naye taatawo bwe yanoonyezanga omuvubuka mutabani we omukazi yabanga amanyi embeera za mutabani we ne bazikubaganyako ebirowoozo ne mukulu munne ne bamunoonyeza omuwala ajja mu mbeera ze nga weni Lukwago gozi hayi y'omuwala agoyinga lo Lukwago bw'abeera lo omuwala agoyinga hayi naye mmwe mwenoonya nga mwenna muli ba hayi temulibeerawo na lunaku na lumu lwe mulibeera lo that's why kizibu nnyo okusanga omuvubuka ayina omukyala we ng'amaze naye emyaka 5 buli myaka 2 awasa omulala buli myaka 2 awasa omulala ffe bamaama baffe baafumbanga taata wange n'afa nze bukyanga taata wange afa kati emyaka giri 4 igenda kuwera gyaweze nga 17 Maachi emyaka 4 bukyanga taata wange afa naye maama wange bw'omusanga Ennalugombe waali era akyaliwo mukyala naye gwe mukyala wo bayinza n'omutwalira mu lumbe nga tebanaba na kukuziika tubalabye nnyo mu mawulire nga bibaawo ekyo kyenkugamba nti abavubuka b'omulundi guno mujjudde bizibu ate omuvubuka bw'akwata ku ssente alowooza nti ssente ge magezi alowooza nti ssente zitandikidde ku ye era alowooza ate ebiseera ebimu mugenda ne mujja nga famire yaffe ebadde enjavu nga gw'osoosa okubeerayo n'obusente kakati ekyo kituzibuwalizza nnyo okuteekateeka omuvubuka ffe abavubuka twateekebwateekebwa nze ojja kundaba nja kubuulira abasajja be nayita nabo Haji Hussein Kyanjo Jabberi Bidandi Sali Professor William Sente Zakajubi abo basajja benzize embeera nabo gwe gye wampuliranga ku mambo bado na bikibi nayogeranga nga n'olumu bateekako rediyo zaabwe nenva ku rediyo ne bampita ne biba byakuyomba naye bo bayomba nze siddamu nsirise naye gwe kati bwenkuyita bwenkuyombesa ovaako waya nzeyo nzijeko kyotegeeza kyeki awo naawe mbwovaako naye ffe tetwavangako naye mwe ab'ennaku zino muvaako mulina nebyemunywa mbu nemugenda nemweteekako nemugenda haayi kakati ebyo ffe tetwabirina ekyo nno kyabulabe nnyo eri ebiseera by'eggwanga lino eby'omu maaso abantu abatali mentored tebajja kusobola kumentalinga abantu abatali nurtured tebajja kusobola kunakyalinga eno gye tuli kati mu kyalo omuvubuka ng'ono Lukwago okuva e Kampala gy'abeere mu kyalo banne bakirabanga ekyokusekerera naye ng'ate bw'abeera mu kyalo wano ettooka alifuna bw'ayagala nkoko agirya ekyagala kyonna asobola okukikola ne mu covid eddagala bayayaniranga bannange ne basindikiranga ebisawo era bangi naye ng'abimenya ku ttale bibanya ku ttale
kyosanga nti omuntu asobola okulwala covid nga bwalabye kaki musajja mugagga nnyo ne bafulumya medical bill nti bamujjanjaba eddwaliro lisigala nimbanya $4,500,000 ate nze sewandagi nendwala neneyoteza bweyoteza nga siwezeza na $3,000 nemba nga nawonye ow'A$2,500,000 nabanga yakoze eki nga yafudde. So bwe muba temukkiriza kubeera mentored n'obulamu bwammwe bwennyini muganye okubukuuma nga buli nnomo nebyemulya byennyini mumanye ebisiike mugiyita na janka naye mwe gye mumanyi nga yemmere bwe batasiika tolya sukaali bw'ataba muka tonywa obutunda oyagalamu bulimu sukaali buli kimu. So ekizibu eggwanga lino kye lifunye nti mwami Museveni nga pulezidenti akulembera eggwanga lino ye mu bwongo bwe mulimu ekintu eki maje mundu gyamanyi kati bino ebyammwe oba mwononeka oba mukola ki ebyo tabikoze tebikyamukwatako. Yensonga lwaki Robert yakugambye nti geto yava mu geto negenda mu palamenti teriddayo kubeeranga kati bw'otunuulira palamenti gye tulina olwaleero wabeerangawo palamenti yalimu abasajja nga baprofesa William Ssenteza Kajuli nga bayimirira okwogera babeeranga ddala basajja bali abasajja bakasiyano wadri babeeranga basajja. Nze kimu ku bisinga okunnuma nti ekitundu ekisinza okwonooneka kyekitundu ate kino ekyaffe ekyogera olulimi luno lwenjogera ojja okusanga omubaka gwe baleese mu palamenti nga ekimuleeseza mu palamenti nti kubanga yeetikka TV n'adduka ne bamugoba emisinde nga tebamuleese lwa bukugu ng'omusajja Abdul Katuntu oba Kasiyano Wadri oba bw'ayimirira ku floor n'ayogera ne bw'obanga gwe speaker toyinza kujja Abdul Katuntu ku floor ya parliament akazindalo n'okawasa egirinya tosobola kawabeere wano ewaffe wetuli tojja kujja kazindalo ku Abdul Katuntu bonomwogerako tujja kunyiiga okawa omubaka owaffe gwe twagala owawano kyova olaba nti okulonda kw'omulundi guno kwayononese abantu tebalonze babaka balonze bubonero balonze ambulera oba NRM ekyo. That's why we balonze ambulera ne bw'ojjawo Ssegirinya n'oteekawo Tom John Fisher Kasenge n'omuwa ambulera era abantu gwe bajja okulonda. That's why bagende Makindye ne balonda Nnyeko nga ye chairman wa NRM caucus mu lukiiko lwa Makindye division council kuba bo baali balonda kiki kati enkola eyo eronda ebidomola olw'okubanga bye biri mu kala yaffe gye tukkiririzaamu bya bujega eyeereeteddwamu abavubuka kuba mwewaana nti mwe mutusinga obuki naye mwe mutusinga obungi okulonda ku mulundi guno kwayongeddeko abalonze miliyoni zabadde 2 zokka bweziti naye ate bwe twagenza okulaba mu kulonda kwennyini okuli jeno ng'ate ku bululu tetwayongeddeko mitwalo gy'abadde 4 okuva ku kwa 2016 bwe twayongeddeko kati tubuuza tulina kye twafunyeemu oba twasuula kyamazima twasuula ate era tukyasuula singa abavubuka temwekube mu kifuba ne mukkiriza okubeera nakyadde ne mujjamu amampa ati ago agabalowoozesa nti mwe mu buvubuka bwe mulimu olwaleero enkya temujja kubeera ffe. Nze naliko nga gwe era mu biseera ebyo nga nze mukulu w'abavubuka mu ggombolola y'e Nabweru yonna nengenda nako kwa Kisoku district nga nze nkulembera abavubuka ekyo kitegeeza nali muvubuka leka kwetunuulira gwe bw'oli awo nti nze saaliko ki saalika obanga lulagana na sanje nali musajja muddusi wa misinde egitegerekeka nenziruka emisinde okuva ejjinja kalooli paka ekasangati paka ku national nenkwata akagaali ako bicycle nenkavuga nako nenkanaamiriza nenkwata ebikonde nabyo nembikuba nembibulya nti mbikubye naye kati sikyasobola kubikuba naye gwe bwontunuulira olinganga alowooza ninze siddukangako misinde. So musaana mumanye nti mwe abavubuka we muli olwaleero be muyita abazeeyi be muyita abakadde we baali emyaka 10 emabega emyaka 2 emabega kuba kati gwe wooli olwaleero naliwo emyaka 3 emabega kati kitegeeza naawe nti okuva 2021 olwaleero we tunaatuukira mu 2055 ojja kuba oli wendi naye wandyagadde banno bakuyise nga gwe bompisa olwaleero.
si kyabuvunaanyizibwa. Olwekyo twetaaga abavubuka bano okubazaayo ku ngozi, naye tujja kubazaayo nga nabo bakkiriza nti ebalowooza tebabisobola. Twaleka okulabirako munnammwe Fred Lumbuye Kajuga, mwagenze mu competition ne gavumenti okuwakanira wa gyali. Ffe ku mulembe gwaffe ekyo twali badde tetukikola. Twandyebuuziza ku basajja bakulu nti mu mbeera eno tukola ki? Kubanga gavumenti ya Uganda minisita yatuula n'abawa press conference n'agamba nti enkya ku ssaawa 8:45 ennyonyi KLM simanyani Taxi Airlines ejja kuba emutuusizza Entebbe ne bannaabalala 9. Kati omuntu n'akeera ku makya n'akaayana nti twagenze Entebbe, Lumbuye tetwamulabye. Naye nga bw'obuuza ali ku Facebook, ali ku live anyonyola nti yagenze Entebbe, teyalabye Lumbuye. Bw'owuliriza by'ayogera okakasiza ddala bulungi nnyo nti tamanyi bifa ku kisaawe Entebbe. Omuntu bw'ajjira mu nnyonyi Entebbe, you can only see him or her ng'aba aviation bamukiriyalinze n'afuluma wali. Naye aba security ng'olumu bajja kiza Besigye ku nnyonyi ne bamutikkako paka Kasangati. Abantu be baamanya ali Kasangati nga yabaga nti bannange obusajja ku nnyonyi bwankwakuddeko bukwakuzi kekyu ndi luddawa ndi Kasangati. Kati oba kiza Besigye twakirabako nga bamukwakula ku nnyonyi, abamulinze ne batamanya na kumanya nti bamukwakudde ku nnyonyi bamutuusizza Entebbe. Bw'osigala otya ng'okyawakana nti gavumenti erina Lumbuye. Era omuntu n'agenda n'ettaka n'asigala ng'akyasonza banne emitwalo gya $7,100 nti looya zaamusabye okusobola okulaba ku Lumbuye. Ekyo nno kiva mu buntu okuba nga temuli mentadi na kulowooza nti mwetegerera ne muleka abalala okubategerera. Ekyali badde kikolebwa olwaliro kati mu sinaaliyo ng'eyo twali badde tugamba gavumenti ti gavumenti yaffe Uganda leeta Lumbuye nga mulamu oba mufu. Gavumenti n'egamba nti Lumbuye situmwena, tugamba nedda. Minisita wo yatugambye nti ku ssaawa 8:45 bajja kuba bamutuusiza era tukakasa yamufunye. Waali tewaliwo na kyetaagisa muntu yenna kugenda ku kisaawe Entebbe atunule alawo Lumbuye ajjidde ku nnyonyi. Gavumenti ni manifest ey'ennyonyi kweyo yali eyogerako nega nti okusinya ku manifest gye tulina takola ki? Teyajjirako kuba y'ennyonyi yajja kweza essaawa ezigambibwa Taxi Airlines. Kati gwa wakana nti yajjirako musaabaze si gwe waali badde okikola. Kati Lumbuye baba nga bamukwata ne bamutulugunya mu wakati awo n'alemwa okumanyi ebintu ebimu temubimanyi. Naye mu lulimi olwaffe olw'ekijaasi omuntu asobola okulemwa okuyita mu tocha. Nti tocha yamulemye okuyitako. Ne mu training era olemu okuyita. Ne ku training nga bakutwala ku training ey'amagye olemu okuyita mu training. N'osigalayo wali n'okwekuba amasasi biga nti friendly fire. Era n'okola ki? Kati Lumbuye bayinza okuba musajja watwe bamukutte ne bamujja ku nnyonyi, gavumenti n'emutwala ng'alina ekiwuggwe ng'atidde ne bamutwala mu interrogation room nga bamuinterrogatinga n'alemererwa okuyita ku interrogation. Kati mwe muyamba gavumenti okkaayana. Nina omusajja gwendabye babadde kakensa yajjeyo certificate eraga nti Lumbuye yali bwati ne bwati. Ate abaana bennyini be bagijjeyo ne bagiteekako lebo ne bagamba nti tukubuuse bino baakulimba. Ate muwaddanku nnyingi ali ettaka agamba nti nnoonyeza mu buli kkomera lyonna taliimu, naye nga bintu biraga nti yakwatibwa bali mu ngoye eza bulijjo. Kakati ekyo toyinza kukyewala nga gavumenti yatake bwe yali enoonya Jamal Khashoggi ng'ebuuza abali ku embassy ya Saudi Arabia nga bagamba nti ffe waffe bwe yaze yafulumye. Embassy gavumenti ya Turkey yafulumya footage n'eraga Jamal Khashoggi ng'ayingira era n'egamba nti teyafulumye. Ne bakaayana ne bagamba nti yafulumye. Bwe bagaana ennyo gavumenti n'eddamu n'efulumya amaloboozi agaali munda mu Turkish embassy ng'omuntu alaajana nti bamutta bamukola ki? Kyebaava beetonda. Gavumenti ya Turkey esirise era tenyega. Tetunagikwata wasaanidde yeeyanukule. Mwe mukyekangabiriza n'okwatibwa kwa Lumbuye bino baabimugamba nti gy'oli bajja kuleeta n'agaana ng'awaga eri evvubuka.
nze tebasobola kunzijayo no gavumenti temuyita yeno nga yeerabidde nti Erdogan ne Yoweri Kaguta Museveni balina enkolagana endala ey'enjawulo mu by'ekijaasi ne mu by'obusuubuzi ng'era Erdogan yali aggyeeko omu ku baali bavuganya gavumenti ye e Uganda n'amutwala ettake Abdallah Öcalan ne bamuyisa e Kenya bamujja wano ne bamuyisa e Kenya ne bamutwala ettake ebyo Lumbuye teyabikola kuku n'ateekako data n'aggulawo Facebook page enkyafuuka political analyst era afuuka mukugu mu byebufuzi nga takoze na kunoonyereza bino byogerako byetaaga okukola n'obanga oyogera ebyo by'omanyi nti bijja kuba bwe bityo Lumbuye yabadde teyewaga kutuuka ku leveeri gavumenti eyabayeekera eyawukana nnyo ku gavumenti eya democracy President Yoweri Kaguta Museveni ne President Uhuru Kenyatta gavumenti zaabwe ebbiri oba olwana nazo oteekwa okupima amaanyi g'okozesa ng'ozirwanyisa twala ekyokulabirako Mwami Museveni yafulumiza ebbaluwa ziri 5 ng'alagira bawe kampuni z'Abachina 3 ettenda zikole ebyo ekyo senga President Uhuru Kenyatta ye yakifulumiza Kenya olwalo senga si president ni Mwami Museveni yakifulumiza tibindi bisigala emira ya biri nnomo twabirabe ku kisenge ky'abeesije tetwabifudde nako n'okubyogerako tetwagala bya bulijjo Mwami Museveni tayinza kuyogera Uhuru Kenyatta tayinza kwogera nga Museveni bwayogedde nti bana abaddusi babawo omusaala milioni 5 yandakisindika mu parliament takisobola era bali mubuuziza nti okyogera ngani muteeka sente zizo presidential directive Mwami Museveni agera bukezi n'agamba Nabbanja kwata y'abanaku emponga byoya bawe emitwalo 10 ziba mazioke nakwana mu bbiri naye nga cost of living emitwalo 10 gimazaako omuntu ne bwaba munaku emponga byoya nga yibwalowooza oba omunaku omuwejjere emitwalo 10 gimumazaako enakwana mu ebbiri kakati gozi wotya family ebyo Uhuru Kenyatta yali tasobola kubikola kati mwe abavubuka mwerabira approach gye bukwatagana n'omuyeekera nabali ab'Ekenya mulowooza nti democracy waali kati Mwami Museveni amudde nga yeewaana nti Facebook twagijjako naye amata tegalekeraawo okujja naye mwana atonze nagenza obwedda nkola search ey'abaminisita ba President Yoweri Kaguta Museveni bemanyi ku Facebook page ezizaabwe Facebook page eri emu yokka etakola okuva olunaku lwe Museveni wagamba nti yajjako Facebook yiye eya Yoweri Kaguta Museveni yokka yeetaliiko kakati Mwami Museveni aleke kufaanana nga maaya gye bagoba neesonse ku mutwe mu musenyi yo neerabanga tekyakulaba nerowooza nti gwe tokola ki kati olwokuba Mwami Museveni ku Facebook taliiko alowooza nti naffe tetukola ki ffe kwetuli nze era sivanga kweyadde olunaku n'olwo kubanga manyi gavumenti ya Uganda terinawo authority na control over Facebook era tewaliwo nateeka Mwami Museveni yasinziramu kujjako okujjako nga bajjeeko era tewaliwo nateeka ligufuula musango nze okubeera ku Facebook nga Museveni agijjako kubanga ssemateeka agambye nti omusango gunaabeeranga musango senga gunaabeeranga gulambikiddwa mu tteeka erifuga ebibonerezo gye bayita Penal Code Act nga n'ekibonerezo kyagwo kirambikiddwa kati Penal Code Act erina ekibonerezo kyewa omuntu ali ku Facebook nti okubeera ku Facebook musango bwera bonaasangibwangako osibwa emyaka 10 kati lwaki Mwami Museveni yeematiza ndi Facebook n'ebyo byonna mbireese okukulaga omuvubuka olw'omulembe gwa leero naki kye tulowooza maki singa abavubuka munaasigala nga mutambula nga bwe tutambula olwaleero ebiseera by'eggwanga lino eby'omu maaso biri mu kati oye Mwami Sentamu Sewandagi twongera kaka mambo so abasema banya tukyayongera ku nsonga ngezo tuli mu kuba ekifaananyi ekyo ekituufu omuntu olina okutegeera nti omuvubuka wakati ayimiridde atya nti muvubuka nga nze gwolaba bwe nti nsobola okuyimirira oba nentula n'abantu we bati abalala bonna mwena musobola okukikola oba nawe bwolaba abantu abakulu nga batudde awantu ovaawo buvi so Mwami Lukwago tuli ku muvubuka owaleero tukubira ekifaananyi nga okisigira ddala mu by'obukulembeze bye tulimu nga nnyongeyo katono nnyo abavubuka ndowooza ebitundu nga 35 be bali mu palamenti ye 11 olunaku olwaleero
ku babaka 5 tulina 5 meka? Tulina abaka 29 ng'ogaseeko abaka 5 abalonde b'obutereevu nga bakiikirira abakulembeze abavubuka nga tulina okusinza regions ez'enjawulo n'omwatuula waggulu. Tuwa ekifaananyi ky'okumuvubuka mu byobufuzi. Nsanyusa nnyo mukadde wange, ekyomukisa omulungi tuli mu kituyita okuzuukusa Africa. Bwe tunywa omuvubuka, omuvubuka tatambula butambuzi ne tugamba nti omuvubuka. It's a process omuntu gy'akola ki gy'ayitamu. Lwakuba okozesa ekigambo process kigenda basematimba. Process by process. Kigenda basematimba. Omuvubuka ddi lwafuuka omuvubuka. Era omuvubuka yaliise emitendera ki ffe tulyoke tumuyita omuvubuka. Ebitongole byaffe, ekkanisa, emizikiti, ekereziya n'enzikiza endala, bwe tumala okuva eyo ne tudda ne mu masomero mwonna mwalingamu abavubuka. Twabanga ne clubs bayita Scripture Union Clubs. Twaba n'ebitongole eby'enjawulo ebitandika okugamba nti ono aba atuuse mu secondary school, tusuubira ajja kubanga ayingidde emyaka 16. Okitegedde? Tusuubira ajja kubanga atuuse emyaka 16. Tusuubira ajja kubanga ayingidde emyaka 18 ku piiki y'okubeera omuvubuka. Bwe tuli abavubuka abali mu parliament, tusooka ne tuddayo ne tulemu omulaba nga ali mu parliament, ne tutambulako olugendo lwa myaka emeka 5 emabega abadde ati. Zolunaku lwaleero ndi mukulembeze, ne si leero lwensusa okubeera omukulembeze. Naye nali njagala ekifo ekinene ekisinga ku kye naliko, saasooka kugenda ku kiri, so nga ate luli nalina obusobozi bunene nnyo obukigenda ku kabe kasinga n'okikola ki n'okiwangula. Naye nasooka ne neebuuza bwe najja banantegeera bye nnyingiramu gwe muli gwange gusooka okuyingira mu local government setting, naabimanya naabitegeera, nensooka kwesimba okubeera kansala na wa division, si wa municipality oba si wa district. Nga lwe lugendo lwejja nkola ki ntambula. Nenzirayo ne tugenda mu Buganda Youth Council BYC. Bwe tuddayo mu masomero tulinayo ze bayita nkuba za mbogo, akaliba akendo. Okitegedde nti eyo yonna baba tukwatako naga nti gundi ono akulembere banne, naye oba okulembera banno tebakoma gamba nti obuvunaanyizibwa obukola ki obulina, ne bakuyambako okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Batekedde conferences, emisomo egy'enjawulo n'okutubangula okubeera baki abakulembeze. Olunaku olwaleero nina memba parliament omu eyankwasa ennaku ne musaasira, namulaba nga asibye balance naye nga memba ki parliament, ne mulaba nga ayambadde scholars oba sandals. Teyali mu parliament. Tegeeza nti omuntu ono muli awulira alina eddembe okukola byakola ki byayagala. Ebyali badde alina eddembe okukola byayagala nga tagenze mu bantu kubasaba buvunaanyizibwa kubakiikirira okufuuka honorable, kubanga buli kitundu kironda omukulembeze akifaanana. Otegedde? Tegeeza nti waba asibye balance nga yambadde ne scholars ku lunaku olw'okukola ng'ali ne mu bantu, tegeeza nti oba honorable bwali bukyakola ki bukyabulamu. Tegeeza singa ne parliament yateekawo code of conduct mu kwambala, yali badde ayambala nga bwe namusanga wakoze eki bwayambadde. Ekyo kituuza ne kitunuulira ne tugamba nti tulina okuba Boniface Byanyima, legends abo. Tulina ku basajja nga ba Paul Kawanga Semwogerere, Mwami Hussein Kyando, Ben Kiwanuka, bajja batya. Era ogenda okulaba nti bajja baliko omukono gujja gubakola ki gubakwatako abali mu UID paka eyo yonna. Bwe tudda mu Buganda nga eggwanga Buganda mwenva, nayo lyalina entegeka yali nnambulukufu obulungi eri omuvubuka. Era ogenda n'otunuulira nti abakulembeze bonna bonna mu Buganda n'okusika omugo okwaliwo wakati wa ekibiina ekya DP ne wa UK nga baga nti ono si ffe twamukuza, tetusuubira kyanaakola byetukola ki byetwagala, nebifaanakano weebityo. So nze ntunya omuvubuka
ng'omuvuka agamba nti obulungi bufuna ne sente nzikola ki nzirina kituufu obulungi bufuna ne sente ozirina n'okuwangula okole ki owangule naye tuyinza obutakufunamu kiki kituufu kakizikuzaani kigamba nti buli wofuna endowooza egamba nti ogenda kubuuka amacco kya buvunaanyizibwa ne weetegeka mu buki mu bwangu eyali badde adduka ebigere ebisatu kati gwe tukusuubira ojja kudduka ebigere bimeka 10 okusobola okubikka ekiraka kino ebyo byogenda okukola ki okubuuka bwekimanyi nti mu parliament mulimu abaana abavudde ku university ne bafuuka bamemba parliament parliament y'omwaka guli ogwaggwa twalina omwana yava ku senior 6 era degree yagifuna ali muki ku parliament era omukyalo oyo yali OMP wa myaka 18 okitegedde nti si musango gwe okufuuka naye bufuuka obuvunaanyizibwa bwo okweteekateeka olw'ekyokoze eki kyofuuse tulina ba honorable councillors okitegedde olunaku olwaleero ba honorable councillor bw'abikkula akamwa kaayogere obuvunaanyizibwa bw'ayogera bwe bumugyamu bumulambika kubanga enteekateeka z'eggwanga erya Uganda ziraga okuva ku mukulembeze ali waggulu paka ku mukulembeze ali waki wansi member of parliament gwekimanyi nti asinga ne Ssaabasajja obuyinza bwe tudda mu mpapula eziteekateeka obukulembeze bw'eggwanga Uganda nga birina okukola ki okutambula naye lwakuba mu butonde member of parliament tasobola ate kusajja ata ku Ssaabasajja ekyo kiri mu buki mu butonde naye bwodda mu bulambukufu bw'amateeka nti omukulembeze w'eggwanga omumyuka we prime minister baministers baani abo babeeka ba parliament nojja ng'olambika paka ku kansala akola ki asembayo wansi paka tugende ku LC 1 bwe bukulembeze bajja bukola ki babulambika kakati nga tunnaba kugenda mu obwo obukulembeze walibadde osooka kufuna kutegeera nnambika ya buki ya bukulembeze kikuwa ekifaananyi ekikulaga obuzito bw'okoze eki bweweetisse kinga olunaku olwaleero lukwa kati myaka gyange gino bwentuuse nsobola okusaba obwa chairperson bwaki bw'ekitundu kubanga ensonga zengenda okukwatako z'abantu banneetoolodde ezirimu okukyayibwa okw'olugenderezo oba okwagalwa okw'oluki okw'olubeerera okw'olusuusuuto naye omukulembeze yenna akeera bukeese bavuuka ne bava enagani kati yagenda otukola ki otukulembera ye bamuteeka mu ofiisi naye nga tebatunuulidde mugugu lwakoze eki lwamutisse twabeeranga ne institute bayita Kyankwanzi NALI National Leadership Institute eryo nno lyali bbanguliro eribangula abaki abakulembeze naye olunaku olwaleero ebbanguliro lyava ku kubangula abakulembeze ne litandika okubangula ab'ekibiina kiki kimu nze noonoona antudde wano ffenna twakola mukyaka kubanga mu myaka gya 9 ffe twasomya secondary nga togenda nga tosoose okukola ki kumusoma era nze nagenda Ekyankwanzi omugenzi Kabajja Bago Kalusoke namwogerako ebiseera ebyo emabega mungu yamujjula covid yamukola ki yamutwala otegedde baali basajja abaateeka lwakuba nti enteeka ate eyaabwe yali ya kikomunisiti ki nnyo kubanga eyo gye baasomera induction gye baali batuwa ne doctrine yali yandowooza ezaali mu mitwe gyabwe naye era wemba ntudde okwogera ndaga nti n'omusingi gwe natambuliramu okukira omuvubuka omulala ayinza okutandika okukubaganya ebirowoozo nga okubaganya birowoozo kuwangula si kusengejja ebyo byakola ki byayogera oba ebivudde mu bantu abaki abalala so nga tunatunya omuvubuka olunaku olw'enkya tusooka ne twetunuulira avuka nga ffe abavubuka tusooka tugamba nti si ffe tusoose okubeera abavubuka mukulu Sewanda John akisimbako nnyo amanyi n'essira nti buli mulembe era byali basingawo bungi kagubeere ku mulembe gwa Muteesa era abavubuka be baali mulembe ku mulembe gwa Chwa Kabaleega ani be baali basinga obuki obungi naye enjawulo eriwo bali abavubuka baalinanga ebyoto kwe baatuulanga ne babateekateeka nti tebaayogeranga kuffe ku mulembe guno omuntu omukulu ayogera n'omutuna mukaki mukamwa okitegedde oba kwe tuyita okubakira naye ensonyi
kati zakendeera n'empisa zikoze eki zituweddemu kati oba tulaba nti tulaba bavuka ffe tusinga obuki obungi kubanga amaloboozi agatuvaamu mangi naye ate era bw'otunya amaloboozi amangi agatuvaamu era bw'ofunaafuna abagoogera bakyali baki batono tebanabeera baki bangi lwakuba boogera ki nnyo kati ekirala olunaku olwaleero edda singa kati ku lutimba engalo lwa UTV Uganda Television Uganda Television okitegedde naye olunaku olwaleero eggwanga erigenze likula n'ensi n'egenda ng'ekula lwaliwo era nga nonoba okulabika saagala kutwala mu 94 yali mu 9 World Cup yali Italy gye baali bayita Italia ojja kujja ku kyalo Maganjo nga kwaliko TV 7 naye ng'emu ku 7 nze nagirina ng'eza kaladi ziriko 2 emu yabeeranga ku Misawuli endala ng'ebeera wa mwami baayitangawo wa Lusambya nga oyagala okola ku mupiira ogwa kkala okulaba omuntu omutegeere awo nga wookola ki sokotereze waliwo kkala gye twayitanga kkala nga bwalinga nga buveera nga babuteekako nga kaliko bbulu nako ne kakyusaamu naye nga nekatwagala oba yeegyogamba kkala yennyini eraga omuntu yambadde essaati ya bbulu n'empale ya bbulu bw'ati era kkala bweti ng'obiraba so oyo tekinologi yaliwo mu biseera ebyo era yali limited naye ng'abantu bamukozesa obulungi kubanze ojja gamba Italia waliwo Mexico 86 n'ate nagirabira wa mwami Busuulwa naye ng'embonyaabonyo era ekyampaliriza oggula eyange mu 9 nti nayitanga mu ddirisa eka nga tewali anzigulira mpita mu ddirisa n'eŋŋenda eka era n'okkomawo n'enzira mu ddirisa kakati awo scarcity y'ebyo kati ate olwo ku ssomero nze nnyumiza abantu omupiira era ne bakuŋŋaana bwonna kakati nti tekinologi wagenza akyuka abantu bakyuka ne tekinologi tunaku olwaleero kino kyetukola wano wetutudde twali tulina kgenda mu studio naye kati ffe studio tusanze wetukola ki waka ate tuyinza nokugaa nti wantu tunyumiddwa ne tugyongerayo paka nakasongola so nga ate ne kamera gy'otukwasa osojiyunga ku mikutu giri gimukwaniraku nga byonna bigenda mu maaso bigenda mu buki mu budde kati awo omuvubuka wasinze okulabikira ate n'akola ensobi ekola ki esinga kyova nti abavubuka bangi nnyo twewaddeko obujulizi n'ogenda ku mukutu gwo gwa Facebook oba Twitter oba gwonna n'owandiika by'owandiise ekiseera ekituufu ne kituuka n'oyagala obisiimuuleyo nga tekyavaayo kyova owulira nti lumbu lunaku lwabakeera enkya n'agamba nti nabuno obutambi wabukola ki nga takkiriza kubanga ye akakasa nti bw'anaabwegaana bunaakola ki bunaavaawo nga tebusobola kukola ki kubanga ng'ojjukira lwe yeegaana nti yeetabikanga ku kabaka era n'agamba nti bwe yalina akatambi akakole ki naye abantu baagamba nti kabaka gy'ali mulamu n'akola live ng'agamba bw'aba mulamu aveeyo tumulabe ekyo kitegeeza teweetaaga kugamba muntu nti yafa bwe kasooka muntu kati nga bwe tugamba olwaleero nti lumbuye bw'abaayo aveeyo tukole ki tumulabe era bwe tugamba bali ettake kuba tukakasa nti ettake takola ki taliyo yensonga lwaki tugamba nti bw'abaayo ttake bamuwadda ne zaake abaliyo bamutulage oba bamukuba ekifaananyi bakakasa nti makomera yonna gye bamusuubira taliyo yali teyeetaaga kugamba nti kabaka yafudde just okugamba obugambi ekigambo nti bw'aba mulamu ng'ate katikkira amaze okugamba nti Ssaabasajja kabaka mulamu akola ki alamula kati gwe n'ovayo ng'ogamba bw'aba mulamu aveeyo ayogereko gye tukola ki ekyo kyokka tetwetaaga kutugamba nti wabise kabaka kakati olunaku olwali nkugambye nti obulamu bwaffe obw'omuvubuka weewako obujulizi oba obeerako by'otimba ku mitimbagano okikola mu kiseera ekituufu ekyo gwe kyosuubira nti kituufu naye emyaka egigenda gikutambulamuko noteeka okutegeera ensobi z'okola noyagala oleete labba okole ki naye labba eyo si gwe olina okuba nayo nannyini mukutu yalina okuba nga kuwa ki labba
so kyengezaako okutegeeza eri omuvubuka era ne nanyini mukutu ne bwakuwa rabba n'akasiimuulako Sewanda gye yakalaba n'akawanulako akalina wano kati eri gwe ne bona akasiimuulayo ye akalina wano era ajja kukazaayo. kakati kyeŋŋamba eri omuvubuka nti bwe tuba twagadde obukulembeze tusooke twetegekera obukulembeze tulina okukkiriza abalala okulaba nti ffe tukoze eki tusaanire. Kankweko ekyokulabirako mu Buganda muno twalonze nga tukoze eki bwe twagadde ne factors ezabadde mu Buganda zaali nnyingi lwaki akalo kaavaayo nga kakola ki bwe kaavaayo. Naye mu bitundu ebirala nabo balina factors ezalonze ezigamba nti akalo tekaavaayo nga kaavaayo wano mu Buganda. Okitegedde? So tetulina okuddayo kwekuddayo ku institutions zebaatukulizaamu ng'omuvubuka mu nkuba za Mbogo. Tutegeke tulondole abayitako mu nkuba za Mbogo, tutegeke abayiseko mu university, tutegeke abayiseko mu secondary mu colleges vocation ng'abakulembeze, tufune puulu eyo twebuuze omuwendo gw'abakulembeze abadde mu bukulembeze bali bameka, kubanga mulimu n'abali mu bukulembeze naye nga tebasaana kubeera mu bukulembeze. Bw'oddayo emabega kankwe ku Ivory Tower Makerere University bw'ogiseseetwa n'ogizayo emyaka nga 10 emabega n'obuuza ba guild president abaali baliyo eyavangayo nga guild president wa Makerere University, bw'oddayo n'omulondoola yali mukulembeze w'amaanyi yonna gye yali. Abasajja nga Bakibaki, abasajja nga Bamayombo, bano ba Nobert Mao, Bambidde Mukasa nti buli muntu yenna abali wano oba tracinga maaso tulonda oyo gwe twagala. Yakavaako kati kansala yakavaako ebiseera ebiyise Mwami Kateega Julius kati kansala akiikirira wa kakati okumugamba nti kansala ebeera oba omutima otinze the president wa the most prestigious institution mu kitundu sina mu Uganda mokka naye neewalala n'omusanga ng'ate kansala ow'ekitundu ekimu. Bapulezidenti manyi bameka abali mu Africa abayiseeko e Makerere ababaddeko abakulembeze nti ebiseera ebyo ng'omuntu tugenda omumuleeta ng'omukulembeze nga ddala ndala mu yabukulembeze. Naye olunaku olwaleero tetukyaleeta bakulembeze nga ndoyamu ya bukulembeze, tuleeta lwa bunyiivu ono gwe twagala yajja tukulembera. Kati biri ebira by'okugamba nti yasaanidde waliwo ne betuleeta balyeko Katolu Bwama yagamba nti munonde ngende ndye naye weewuunya ekimunze ku byannuma ennyo Katolu Bwama nga bamulonda agenda alye ng'abulidde abantu nga Katolu Bwama asula mu nnyumba yategula ng'ate yakalina naye ng'abamulonda agenda alye basula ku buzigo mu bugeto mu myala. Kati n'obuuza nti owettegula n'ow'omu mwala ani yalibadde asaana ogenda okulya naye nga y'ow'omwala alonda Katolu Bwama agenda amukiikirire yamuliire. Bassebo ne banya batugoberera ku mukutu gwaffe guno ogwa Wake Up Africa. Tuli ku nsonga ennene nga bw'olaba abakulu bakubaganya ebirowoozo ku nsonga mu butuufu nga gw'omuntu z'owetaaga okutegeera nga tuteekateeka omuvubuka ow'enkya nti olunaku olwaleero oli wooli naye enkya ogenda kufuuka ekyenjawulo n'ekisinga nti Mwami Sewanda gy'atubulidde naye bw'ati bwe yali mu myaka nga 3 emabega oba 25 naye kati bw'omulengera atubulidde yakuba ebikono emyaka nga 20 nga ekigambo ky'obwa pulezidenti kyayogera pulezidenti wa geto etegeeza nti Kyagulanyi yeetegese okubeera omukulembeze okumala emyaka 20 okiwulidde pulezidenti wa geto. So naye kati ffe abalaba Kyagulanyi tumulabanga agudde obuki kiyinza okuba ekyobukulembeze bw'eggwanga si kikyali mu birooto bye naye abaalaba consistency y'ekigambo president mu kampuni mwanga gali agakola kampuni zibana ba president kati yatunira kampuni gye yali alina eya Firebase nga ye president wa kampani kuba kyali kipya ne tukiteeka mu bwongo nti oyo president era kyowulira n'olunaku olwaleero baboogera president era ne mu parliament abantu bavaayo nnyo okwogera alage nti alina nnyo akakwate ku Kyagulanyi
kubanga yalina amasannyalaze manyi engombo gye mugamba nti gundi yalina amaki amasannyalaze natunulidde nga bagenze okugaba ebintu eruweero omukyalo nabukenya nayita mukyala wa mukyala gwetwa kuki wa president naye ye abadde member of parliament kino kisanyi kyakumeka teewulya nti alina amasannyalaze agasobola okugaba ebintu era yise omulala alina amaki amasannyalaze kati njagala tuzimba abavubuka babeere n'amaki n'amasannyalaze ojja kuzimba abavubuka nga bakkiriza okuzimbibwa naye abavubuka nga bakyalina amawaggali bakyeraba nti batusinga okutegeera bakyeraba nti omulembe gwabwe buli kimu bakisobola tetujja okubazimba tusobola singa tubazija netubalaga history entuufu nga nkuddiza nenga nti boddayo university y'emakene ogizza emabega emyaka 10 buli guild president abaddeko boddayo n'otunuya mu records okuba yatandikira nti yali guild president track record ye ebadde ki nzito bwe tuddamu tutunuulira ba guild president ababaddewo olunaku olwaleero bo bafaanana batya baminisita ababadde ne guild president oyo bali ludda wa kati olina kyobuusa amaaso waliwo system efuula abavubuka kye bali system eyo efuula abavubuka kye bali omanye eddaffe twagambanga nti awakula ennume twakula emu gwe n'olukomyawo naye luggwayo nga lugamba nga tewali aziraawa bwe wabaawo alaawa ennume emu ekola ki oba buli akajja kaalaawa katuyina saabalaayi b'ennume bano abavubuka amawaggali gano gonna amampaati n'okwemanya babalaawa nti tebaagala kuwulira waliwo sisitimu ebafuula ekyo ebawaganyaza from the word go kati yo sisitimu gye twetaaga nze nammwe okugitunuulira tulabe how do we tame this system nekakkana wansi netubanga abavubuka baffe tukyasobola batambuza kikitwalidde emyaka 35 okuzimba system kitegeeza twetaaga emyaka gyegimu system erina gwezimba kyova olaba nti abakadde ababadde mu magye n'ebifo ebyobuvunaanyizibwa bakwatiddwa kuki ku nkoona unfortunately gwezimba waliwo katonda ate asinga enkwe kuba yagamba nti ye nannyini nkwe zonna mwe muba mukola enkwe naye ng'akola enkwe ezize gomanyi ba DPC osi bali mu myaka emeka kisoboka ggwanga lyonna balina emyaka emeka kisoboka bulungi nnyo enkwe za katonda gwe bazimbira system ne zimugjawo nga n'agizimba akyaliwo awo wenyinyi tugenda okusooka okuwunzikira mutongera okubategeeza tutambulira wamu ne baganda baffe aba Divine Masekex nga basangibwa Kanyanya ku Waligo Road bagamba bakubire ku namba ya simu yaabwe eri 0779 23 28 97 tulina abaganda baffe aba Youth Rise 256 nga bano nabo basalawo okulaba nga abavubuka balina ekintu ekyenjawulo kye batambula oba mu lugendo lw'ensi muno omuvubuka tali awo bago tuyita kireerese oba omuvubuka ateefaako bayambako abavubuka okulaba nga batambulira mu kkubo ettereevu bwe tukomawo nze n'abakulu bantu tugenda kwogera ku ebibiina by'obufuzi bikyatugasa olwaleero bwe tuba nga tulaba leadership nga bwetambula olunaku lwaleero n'ebigambo ebyogeddwako tugenda kubaganya ku birowoozo ebigamba ebibiina by'obufuzi ebyo bikyatuyamba oba nti omuntu nga ggwe abitandisewo yenannyini byo nga kyali omukulu yagambako nti ekibiina kyali kyange bano bagamba kyaffe katubagobe tubejjeko DP negamba kino ne baddukamu ne bagenda mu nuupu ebintu ng'ebyo tugenda kubaganya ku birowoozo mu dakiika nga 5 kubanga ku budde tuleme okuba nga tuwanvuya nnyo mboozi katukomewo